cheya. Zebale sebo. Kale sebo. Na ujebale. Kale sebo. Sebo. Nagwe zimanyisa. Andi wade wangambye awo. Sokoneke. Ati zibali wali ku gate. Nga basirikale tabaganye kuyingira awo ku siena. Kopo tuyagala kulaba mukulu ya office. Tubalabe. Kubanga wiki eri babade. Wali abantu babade mu Kalakasa ku office yabwe. Abade be Kalakasa. Abanyere enkubo. Yego bakola ku office. Yenze kenyini sebo. Kakati lwasate tekatunyingiza ku office wo. Tunyogerewa. Twogerere wano tujja bimalira wano. Kale sebo. Webale mirimu sebo. Kale sebo. Oli ukasisi ndi wano. Kali bakola ku office oyo. Mwenkola. Kubafuna sine ngameka. Nsha nze nfuna ziri milioni 2 n'ekitundu. Gabali ku milioni 2 n'ekitundu. Sokoneke. Milioni 2 n'ekitundu. Milioni 2 n'ekitundu. Ngeno bana abayera bafuna mutwalo 15. Bafuna milioni zitundu. Nze nfuna milioni 2 n'ekitundu. Ababeera. Sokoneke. Nawe zibanja. Sha. Nze ngala lwaki mmanja. Sokoneke. Tebalina mwezi zebabanja. Ezaffe zigira mu budde. Sokoneke. Osimanyi ndi musaza. Eno bayera enkazi n'ensaza. Yo zibanja sente waabwe nga tebafuna mutwalo 15. Ate nga bagamba zibanja mwezi kaaga. Abo ne babanja. Obo busente nabo simanyi nakumanya. Osimanyi ndi bantu oyo asula bubi musaza. Be bamanyi. Sokoneke. Gwe tebafayo. Anze sikina mbuzibu. Kati sokoneke yemo bakola kweriwa. Yemo bakwata bintu y'abatembe. Ebyo byonna ffe tubikolako. Yes. Yemo babikolako. Era bwe nzijanga mutembe yali awo ffe nze akulira ku babikwata. Kati sokoneke. Kati ano abakazi basitemuzi basendeya. Abakazi ababeera. Osimanyi ndi asula bubi. Andi kati nze. Osimanyi ndi balina baana. Andi nze ebyo tebinkwatako. Osimanyi ndi balina bantu ze bayagala kuwa the rent. Basasula rent wabo. Basasula rent basasule. Osimanyi ndi basula ku mutwalo 5 eka bwati. Naye tebasobola kumusasula bamubanja myezi mungi. Andi egyo emyezi emingi egyo giraba. Be babyereetera. Baletera atya? Be babyereetera kuba kati nze. Lwaki mbose ndiyaye musaza? Andi kati balowooza ku mulimu gumu. Musaza? Musaza? Wangi? Gwe bayerako? Nze seera. Osimanyi nti abantu abo bakazi n'abasaza enyera bani enfuufu ku masana eggulo nga banyera. Nanti obuzibu baliko obumanyi. Balowooleza ku mulimu gumu gwokka. Sokoneke gw'olina mirimu meka? Sya nze nyina emirimu emirala gye nkwasaganya. Okwatadde ku nsawo? Nze kizize kale naye zize kasita kimako nga kiriko seeti. Kiri bweti musaza? Yes sebo. Abantu eyo oziraba? Mbalaba sebo. Muziwe sente waabwe. Muziwe sente waabwe musaza. Abantu eyo eri bubbi. Balina baana asoma. Balina baana kalwala. Banjagala kugula essukaali. Osiwulire musaza? Nanga. Toseka musaza ozakuzaayo kuwaya. Toseka musaza. Esebo. Siri bweti. Esebo. Era siri bweti. Nzagala mubawe sente waabwe. Nandi kakati olaba? Siyagala zibanze. Esebo. Akolera sente mutono mutwalo 15. Mumumuwe. Nanti nange olaba? Problem eriwo. Abaana bange nange basoma. Abaana iyo basoma nga bafuna milioni 2 n'ekitundu. Olwo sente ze bakola myaka 2. Gwe zifuna mwezi emu. Andi ekyo kibagwana. Ate sirabika bafuna nalawensi w'amafuta. Nalawensi wa saamisana. Ati basekasi. Osekasi. Basula mu nyumba. Muli awo ku office muli abulamu. Basula mu nyumba ya mmeka. Muli awo musinika bunyo wamwe. Mulowooza eno kagende kubeera kunaku. Bafuna bapangisa nyumba ya mmeka. Nyumba ya mutwalo 5. Naye nayo ne bazeera nga bazibanja. Ate musaza siri bweti. Ngenda kuzikungaanya kubanga ku saalo waffe eri musaalo. Tuyina ezikola okukasisi ennyingi. Kituufu. Katugenda kubakungaanya. Tubalete ku office wamwe mulundi endala. Mbuza kutya mubawe sente waabwe. I'm telling you. Pozi nga baagala tubagobe bonna. Wansi sebo? Nga baagala tubagobe bonna. Ate ne banyogera.